inshallah. Alhamdulillah, sallallahu wa sallam wa baraka ala habibina wa nabiyyina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Abooluganda, bakadde bange, baganda bange ne bannyinaze, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Era tuweebaza okuba nti mufaayo okuwuliriza programu zonna ezizimba ezigenda mu maaso ku rediyo eno ey'ekitiibwa, rediyo yaffe Pearl of Africa. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala agiwangaaze era agigirewo emiziziko gyonna, era abeere ng'agituusa buli wonna wonna awateekeddwa okubeera nti watuuka eddoboozi. Era negatta wamu ne muganda wange Sheikh Kalungi okubeera nga mpa amawulire ag'essanyu baganda bange ne bannyinaze abafaayo ku mulimo gwa Kaabasanda. Nabagamba nti ekitiibwa mu hadiisi ya Abu Hurairata radiyallahu anhu atugamba eri Muslim agati ma naqasat sadaqatun min maal, saddaaka tekendeeza bya bugagga by'olina, wabula ebyongera mu bwongezi. Mu actual sense, oba omuntu atunuulira alaba nga bw'okwata omutwalo 10 oba akakadde n'okawaayo, oba obadde olina obukadde 10 osigaza 9, naye ate ekyo 9 ky'osigaza, Nabbi sallallahu alaihi wasallam kyategeeza nti saddaaka yotekendeeza kuwaayo, Allah ate akizitoya n'akiteekamu baraka, sente n'aziteekamu baraka, sente n'aziteekamu obukuumi, ne ziba nga zikugasa n'abantu bo. N'olwekyo mbagumya obanga mbawa amawulire ag'essanyu mwe mwenna abawaayo mu kkubo lya Allah subhanahu wa ta'ala nti temuyinza kendeezebwako n'akantu konna wabula Allah abongera bwongezi. Hadiisi eyo eriko n'eriko ensonga endala, naye njagadde bagumya na nsonga eyo nti mwongeremu amaanyi, era nange negattira wamu okwebaza baganda bange ne bannyinaze bempulira ku rediyo ku makya n'olweggulo gagamba ani yasinze gundi yawadde obweziti guno, era tanafusi okuvuganya kulungi. Allah akwogerako naga nti wa fi dhalika falyatanafasi almutanafisun, mu mbeera efaanagana bwetyo abaddu gye basaanye okuvuganyizaamu. Era bwegamba neebaza nnyo abasiraamu bategedde mu kifo ky'okuvuganyiza kati mu bivvulu, kubanga abantu bakwawadinga naki ne banga bavuganyiza mu kino ekigenda bagase wa Allah subhanahu wa ta'ala. Njaga nsaba Allah subhanahu wa ta'ala abasasule kirungi mu ebyo bakola ki bibawaayo. Bw'atannaba kuwaayo manya nti akakisa kakuyitako, kaseera kakuyitako, ufeefeeko obeere ng'owaayo inshallah ta'ala. Ekibadde ekigambo kyange. Abooluganda, omulamwa gwaffe bugamba nti olugendo lw'okufuna empisa ennungi ezeegombesa, era nga tuli ku mulamwa gw'okulaga agamu ku makubo ge tugunjuliramu abaana baffe, ge twegunjuliramu tusobole okubeera nga tubeera ab'empisa. Ekkubo eryokubiri twalyogerako ne twalibangako, naye olw'okuba nti tuludde akaseera nga era tutuwuliziganya, tusobole okuddayo ne tubeera nga tujjukiza abo abataaliwo, oba n'okubeera abataaliwo tubateeka ku mulamwa, n'abo abaaliwo okubajjukiza nga ekkubo eryo twaliyita lya maw'izatul hasana, okubuulirira okulungi. Okubuulirira kukulu nnyo. Olwaleero abantu abatuuza abantu ne babuulirira batono. Abafaayo okutuuza abantu ne babuulirira, omuzadde n'atuuza abaana be n'ababuulirira, ebyo ebinaabayamba, n'abeekesa ebinaavirako okubeera nti babonaabona mu nsi batono. So nga ate okubuulirira sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, nkola ya Allah subhanahu wa ta'ala ng'abuulirira abaddu be, nkola ya mubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nga bwe tunaalaba. Okubuulirira kigambo kikulu nnyo, kigazi. Era omu ku basheekhe ayitibwa Abdurrahman al-Midani yali nga ayanjuluza ekigambo ekyo al-maw'izatul hasana, yagamba nti at-targhib bil-afiyati al-hasana bil-aqibati al-hasana, okwagazisa abantu
okukola ebintu ebinaabaviirako okufuna enkomerero ennungi. Al-khalid wa sa'adatu al-khalida, n'okufuna eddembe ery'olubeerera. Liman ittaba'a sabila rabbihi, eryo yenna anaawulira okubuulira okulungi n'abeera nga yeekwata ku kkubo ly'omulezi we Allah subhanahu wa ta'ala. Era ku sayidi endala wa tarhib, n'okwekesa n'okutiisa min al-akhibati sayyi'a, nkomerero embi eyinza okutuuka ku muntu, al-wakhima, eswaza, wa shaqawatu wa ta'asa, era ejjudde obulumi n'okuluma obujiji, liman aba an yattabi'a sabila rabbihi, eryo yalibaganye okubuulirira era n'agaana okukwata ekkubo ly'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naye naga nti bishart, okubuulirira kuno kuliko akakwakkulizo, arduha bi usulubin hasanin, okubeera nga okwanjululira ali omuntu goba obuulira bi usulubin hasanin, mu ngeri ennungi, bigambo ebirungi, maqbulin, ebikkirizibwa era ebiwulirwa, la tanfiru minhu ittibaa sawiya, nga omuntu tasobola bikola ki, nga tasobola kukwesamba olw'enkozesa gy'oba okozesezaamu ebigambo ebyo, ng'owekitiibwa nabbufu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yali abikozesa. Sheikh Mukhtar Ash-Shinqiti rahimahullah mu kitabo kye kiyitibwa Adwa'ul Bayan yagamba nti al-maw'iza, dhabitu al-maw'iza, kiki ekikomeka okubuulira okulungi. Yaga nti huwa al-kalaamu alladhi talinu bihi al-qulub, byebigambo omuntu ebimugambibwa nebiviirako omutima gwe okubeera nti gukola ki, gugonda. Abadde alina amawaggali n'akola ki, n'akendeeza, naye negamuvaamu banaakendeeza, negamuggwamu. Abadde agayaliridde amateeka ga Allah n'akola ki, neyeddako n'atandika okunyiikira. Ebigambo ebigonza omutima, era naga nti wa a'zamu ma talinu bihi qulubu al-uqala, olira yaga nti ekisinga okubeera ekyebbeeyi ekiviirako emitima gy'abantu abagezi okuba nti gigonda awaamira rabbihim, ebiragiro ebiva ewaani wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kubigondera buli muntu lwe bamubuulira ebiragiro bya Allah n'abigondera, omutima gwe gukola ki, gugonda. Naga nti wanawahihi, n'okuba nti yeewala ebyo Allah byeyakola ki, byeyaziiza. Naga nti fa innahum idha sami'u al-awamira, abaddu bababuulira ebiragiro bya Allah, bannange musaale, mutoole zaka, musiibe, mwise bulungi bakadde bammwe, mwise mulungi baliraanwa. Omuddu bw'awulira ebiragiro ebyo, khaafu sakhata Allahi, obaddu batya obusungu bwa Allah fi adami imtithalihi, mu kubeera nti tebasiza mu nkola biki, biragiro ebyo. watama'u fima inda Allah, ne babeera nga bakolera omululu, balulunkanira okufuna ebyo ebiri Allah subhanahu wa ta'ala Allah byabalaganyisa min athawab, mu mpeera ze bafuna fi imtithalihi, okubissa mu nkola. Abakulu bawulira ebiragiro bya Allah batya nti bwe baba tebabisiza mu nkola, ebibonerezo bya Allah bijja bakkako, ati ne babeera n'okululunkana okwokuba nti babissa mu nkola. Wa idha sami'u, ate bawulira annahi, nga Allah abaziyiza, abange temusemberera bwenzi, mwewale okugattako Allah n'ekintu ekirala, mwewale ebikolwa by'obukafiiri, mwewale okuyisa obubi maliraanwa bammwe, mwewale okujembera bakadde bammwe n'ebirala. Khaafu, batya Allah, batya obusungu bwa Allah fi adami ijtinabihi, mu butabikola ki, butabeewala. Watama'u fima inda Allah, ate ne balulunkana nnyo okufuna empeere eriwa Allah subhanahu wa ta'ala, singa baba babikoze eki, babyesambye fijtinabihi, singa baba babyesambye. Fahadahum hadil khawf wa tama, nababanga bakomekebwa n'omuziziko ogw'okutya, wa tama, n'okusuubira empeera mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala. Falanatu qulubuhum, mitima gyabwe negibeera mikakkamu, negibeera migonvu eri ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala, nga bakozesa ebintu bibiri: al-khawf, okubeera ku bunkenke nti Allah ayinza obutabawa mpeera singa abalagajja tukussa mu nkola amateeka ge, wattama, n'okubeera mu kululunkanira okussa mu nkola. Ekigamba Sheikh Mukhtar Shinqiti yannyonnyola bulungi ekigambo maw'iza, era n'akikomeka bulungi. Naye ekitiibwa nabbufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam
حديث يا عرباض بن سارية رضي الله عنه أتقام توعدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ومبكى صلى الله عليه وسلم يتوب ليدا موعظة وربو ليدا مودع ورسيب له والصحابة يربو ليدا وربو ليدا nga rubasiibula olubuuliro olwo wajilat minha alqulub emitima gyabwe gyafuna okukola ki okutya wadharafat minha aluyun n'amaziga ne gatulukusa amaaso ne gatulukusa amaziga faqala rajulun omu ku basahaba n'amugamba nti ya rasulallah inna hadhihi maw'izatun muwadda olubuulira luno lw'otubuulirira lulabika nga lubuulira lwa kutusiibula olabika oyagala kutulekawo ya rasulallah famaatha ta'hidu ilaina ogamba otulekedde ki oba otubuulirira ki otugamba kwenywereza ku ki ndagaano ki gy'otukwasa gye tuba tutambulirako qaal usikum bitaqwallah buli annabi saa sallam atandise okubabuulirira naga usikum bitaqwallah mbalaamira okutya Allah wassamaa wattaa'a n'okubeera abawulize ate n'okubeera abagonvu okubeera abawulize eri ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala n'okubigondera okubeera abawulize eri ab'obuyinza abalinako obuyinza n'okubagondera okubeera abawulize eri buli kyonna ekibagambibwa nga tekiriimu kujemberaani Allah subhanahu wa ta'ala wa inna abdun habashi ne bwabanga abakulembera nga muddu mufirika gamba muddu muddugavu endabika ye terabika kubaamu buki bukulembeze naye baba avudde bunaayira nga simulangira naye ng'avuddeeyo naye nga Allah gwabalondedde okuba nti yabakulembera musaanidde muwulire era mugondere nabbi saa sallama n'abaako embeera gye yatwekesa laga nti fa innahu man yaish minkum oyo yenna anaawangaala mu mmwe Allah n'amuwa n'awangaala ku mulembe gw'anaabawangaaliddeko fasayara ikhtilafan kathiira ajja kulaba enjawukana nyingi abantu nga baawukana okuva ku mulamwa kuva ku bigambo bya Allah n'enjigiriza w'ekiba nabbuwaffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye nabbi saa sallam n'abagamba nti iyyakum muhdathatul umur mwewale nnyo ebisonga ezirijja nga zizuulibwa mu ddiini nga teziriiko obujulizi okuva mu kitabo kya Allah oba okuva mu hadisi z'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam oba okuva ku basahaba abo nabbi saa sallam yatubuulira okubeera byatulaamira okubeera nga tubeekwatako naga nti kubanga ebintu ebinaazuulibwa nga tebiriiko bujulizi tebiriiko mutwe n'amagulu mu bigambo bya Allah n'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaabyekwatako fa innaha dalaala ajja kuba akoze eki abuze faman taraka dhalika minkum faman adraka dhalika minkum embeera eyo gwenasinkanawo ng'abantu bavudde ku ddiini batandise okwekolera ebyabwe balese ebigambo bya Allah subhanahu wa ta'ala balese ebigambo by'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam balese okutambulira ku nkola y'abatukulembera abalongoofu anasinkana embeera efaanagana bwetyo nabbi n'amuwa amagezi aga nti yeekwate fa alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin mwekwate ku nkola yange n'enkola y'abasahaba bange abasigale bange abalungamu almahdiyina abo abalungamizibwa era abalungamya bannaabwe addu alaiha binnawajid enkola eyo egyennabambaleseeko muginywese magego mugyekwateko muginywese magego hadisi eyo Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin rahimahullah yalinga agisharaha aginyonnyola yagijjamu emigaso ng'esatu erimu emigaso mingi naye yagijjamu emigaso ng'esatu omugaso ogusooka ogutulaga nti okubuulirira kirimu ebyo kiri mu mirimu gya ddiini kiri mu ddiini yaffe
ey'obusiraamu. Era naga nti walakin yambaghi an takuna fi mahalliha, naye kyetaagisa okubuulira kujjire mu kifo kyakwo. wa an la yukthira minha fatumal, era omuntu bw'abanga abuulirira abantu si kirungi ayitirize abantu ne babeera nga bakoowa okubabuulirira. li anna annaasa idha mallu alwa'iz, bwe bakoowa ebigambo byobabuulirira, bwe bakoowa okubuulirirwa nga akuyitiridde, n'ababuulirira bamukola ki? Bamukoowa, ne byababuulirira babikola ki? Babikoowa. watakasarat himamuhum an alhudur, era ne beesalako ne baba nga tebakyalina bujjumbize bwa kujja kuwuliriza. kyova olaba nga nabbi sallallahu alayhi wasallam yagamba tekiraga nti omusajja mukenkufu bwe kubanga khutuba yeeki nfunda. Khutuba abantu n'obafiirako sheekh n'afiira ku bantu essaawa namba n'abakalakata nagamba nange gakadde ke mbafunamu mbafunyemu lwaleero ate kiringa kirabidde omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa khairul kalami ma qalla wa dalla, ebigambo bisinga okubeera ebirungi ebyo bitono naye nga giri ku mulamwa. N'olwekyo obanga obuulirira abantu ekisooka ebigambo byekennenye nga sheekha bwakola ki? Bwatugamba. Naye walihadha kana nabiyyu sallallahu alayhi wasallam yatakhawwalu ashabahu bilmaw'iza, nabbi sallallahu alayhi wasallam yalinga abasahaba abawaamu akadde mu kubabuulirira, nga tababuulirira buli kaseera. wa kana ba'du sahabati ya'iza ashabahu kulla yawm alkhamis, era sheekha n'ayogera nti basahaba babuuliragananga buli lunaku lwa khamisi olwokuna, yani fil usbu'i marra, mu wiiki omulundi gumu. Bwe kibanga kale kireetedde okuba nti wabaawo okukyusa, ate kuba kwa kukyusa abasomesa n'ababuulirize, kubanga olunaku tuyinza okufuna ababuulirize nga 3-4, naye bwe baba nga si y'omu abantu ate tebakola ki? Tebakoowa. Naye bw'abanga y'omu imaamu mu kitundu kyo, kirungi abantu balondereyo olunaku olw'obabuulirira mu wiiki, babeere nga bajjumbira okubabuulirira. Ate naawe khatibu oba osazeewo okubuulira babuulira ebigambo nga bituuka mu mitima gyabwe ne bibeera nga bibayingira, naye nga si byakubakola ki? Si byakubakooya. Omugaso ogwokubiri sheekhe bwe yajja mu hadithi annahu yambaghi lilwa'izi an takuna maw'izatuhu mu'athira, kyetaagisa eri abuulirira okubuulira kwe kubeere nga kuli mu'athira kwe kuliwa sheekh kuyina agamba kulina kikutuusa, kwoyo gw'obuulirira omutima gw'omuntu gw'obuulirira kuyingira mu muntu n'aba nga akukola ki? Akufunamu bikhtiyari alfaz, ng'olonda ebigambo ebijja mu mbeera z'abo ababuulirira. Ebigambo by'oleeta nga bijja bwe kuba kufa, leeta ebigambo ebibuulirwa abantu okulaga okufa, babeere nga bakwetegekera. Bwe kuba kuwaayo, mpulira wano basheekhe babuulirira okubuulira okutuukamu okugamba okuyingira mu bantu ne bawaliriza okuwaayo, babuuliriza wano ku makya, era abavubuka abo Allah abongeremu amaanyi, abawe obulungi. Bawulirira nga ebigambo nga nange wendi mpulira nga bikoze eki? Ebyo era olaba nga biviirako abantu. Omuntu abadde awadde emitwalo 3 ogenda okulaba nga ayongerayo 10, ogenda okulaba nga ayongerayo 2, ebigambo bimukoze eki? Bimuyingidde. Kati sheekhe kyagamba nga nabbi sallallahu alayhi wasallam agamba maw'izatan baligha mu hadithi ya Irbad bin Sariya agamba nti wa'adana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maw'izatan, teyakomaawo wabula yagamba nti baligha, olubuulirira olukola ki? Olugenze ewala, nga lutuukira ddala ku mutima gw'omuntu, omuntu n'aba nga afuna okukyuka. Nolwekyo sheekhe kyagamba nti okubuulira okwo kuteekeddwa okubanga kulimu athira, kuyingira muntu, ate kukwata ku nsonga, wabula waliwo ali ajja n'abuulirira abantu oba khutuba ng'eyo, abantu omuntu n'avaamu nga nti wange muva kusaala juma nti sheekhe agambye eki? Wallahi sheekhe abuuliridde, sheekhe agambye eki? Sheekhe abuulidde nga tayinza kusimba.
kusonga sheka jakoze ayogedde ku mponya 5 oba asomeza kuswala oba kuyisa abakadde songa era otunuulira abantu nga onoonya obadde oli mu misomo egimu n'onoonya omuntu kyasomesezzaako nekikola ki nekikubula ng'agira bugizaaki agireno olwekyo okubuulirira bwe kuba kubuulirira ku swala kubeere nga kulaga ebirungi by'esswala ate ng'omuntu abadde tasaala muli awulira ekizibu lwaki abadde tasaala abadde asaala muli awulira ragaba okubeera nti yeeyongera bweyongeza okukola kwegomba okuba nti yeeyongera okukola ki okusaala n'agamba ensonga ey'okusatu kwe kuba nti anna almukhatab bilmaw'iza idha kanat baligha فسوف يتأثر بقوله صلى الله عليه وسلم وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون omuntu abuulirirwa singa okubuulira kuno kubanga kugenze wala nekumutuuka ku mutima fa innahu sawfa yata'athar ajja kufunamu okugamba okubeera nti ta'athuru eno okuba nti akola ki ta'athuru tugambe tutya nti obubonero bwonna abajja kufuna bwokubuulirirwa ajja kulabirako embeera z'okubuulirirwa abeere nga mu mbeera z'okubuulirira omutima gwe gubeere nga gutya omutima gwe gubeere nga gugonda mu mbeera z'okubuulirirwa bwe kinaaba kyetaagisa kutonyesa eziga lijja kukola ki lijja kutonya nga olwekyo ebyo byaba akoze eki nga basahaba nabbi saa salama yababuulirira olubuulira lyeyabuulira lwabatuuka mitima ne baba nga bafuna emitima gyabwe gifuna okugonda n'okutya n'amaaso gaabwe ne gatulukusa amaziga n'olwekyo omuntu bw'aba nga abuulidde olubuulirira lulungi ogenda okulaba ng'omuntu akola ki ategedde ayingiddwa okubuulirwa kuli ogenda okulaba nga avaamu amaziga either nga alaga nti abadde akola ekintu ekitali kirungi n'abuulirirwa nga muli omutima ne gufuna okutya n'aba nga wa Allah subhanahu wa ta'ala alina ebbanja singa essaawa eno ntuuke wa Allah subhanahu wa ta'ala ngenda kusisinkana ntya Allah n'aba nga yeddako mu mbeera ezifaanagana bwezityo n'olwekyo hadisi eyo nkulu nnyo naye nga sheekhe Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen atulaga emigaso egimu ku migaso yajja mu hadisi eyo abooluganda batuwuliriza okubuulirira ebyokulabirako bingi okuva mu Qur'ani ne mu hadisi z'owekitiibwa nabbi waffe Muhammadin sallallahu alaihi wasallam naye nga tutunaba kutuuka kunnyonnyola byakulabirako tusaana tumanye empisa z'oyo omubuulirize okubuulirako kubeere nga kugasa abantu ateekwa kweyisa atya mu mbeera z'okubuulirira okubuulira okunaagasa kukyuse omuntu okumujja ku kikyamu kumunywereze ku kirungi afuuke omuntu ow'empisa abeere omuntu eyeegombesa omuntu abuulirira ateekwa okuba n'ebitendo bino wammanga gwe muganda wange ne mwannyinaze afunye akakisa k'okubuulirira abasiraamu oba abantu bonna okubazza eri empisa ennungi bw'oba ng'oyagala okubuulirako kugasa abantu oteekwa okubeera n'ebitendo bino wammanga okuteekwa okweyisa mu mbeera eno wammanga ekisooka al-ikhlaasu lillahi ta'ala fi l-maw'iza okubeera nga okola ku lwa Allah obuulirira ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala olina okumalirira ng'omulimu ogwo omanya nti gwa ibaada okukola ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala nga Allah bw'atugamba mu suratul bayyina ti wama umiru illa liya'budu llaha mukhlisiina lahu ddin tebaalagirwa ensonga ndala yonna abakkiriza okuggyako okusinza Allah subhanahu wa ta'ala ate nga balongoosa ku lw'eddiini nga Allah bamwawulira okumusinza nga tebamugattako kintu kirala kyonna amakulu banoonya kusiimwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh Ibn Baz rahimahullah bigambo bye
bingi naye yayogera ku aya eyo agamba nti yaqsudu biha wajha Allah onoonyamu kyenyi kya Allah amakulu Allah kusiima wa yaqsudu taqarrub ila Allah era onoonyamu kusembera eri Allah la li ghayrihi tonoonyamu nsonga ndala okubuulirira abantu la riyaa tonoonyamu kabandabe wala sum'a wadde kabampulire wala li qasdi dunya wadde bigendererwa byansi wa innama yaf'alu ma yaf'al wabula okola okubuulirira kwonna liyarju thawaba Allah ng'osuubira mpeera wa Allah wa yarju ihsanahu subhanahu wa ta'ala era osuubira ku Allah subhanahu wa ta'ala okubeera ng'akuyisa obulungi. Umar radiyallahu anhu yayogera hadisi omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam n'agamba nti sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam n'owulira omubaka sallallahu alaihi wasallam ng'agamba nti innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa. Mazima emirimu gyonna tugikola nga tulina okumalirira tulina ebigendererwa lwaki tugikoze naye omuntu agenda kusasulwa okusinziira ku kigendererwa kye. Bwe kibanga ekigendererwa kirungi manya tugenda kufuna empeera mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala, naye bwe kibanga si kirungi manya nti wa Allah subhanahu wa ta'ala oviiriddemu awo. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya agamba nti kad jarat adatullahi allati la tubaddal. Mazima embeera ya Allah subhanahu wa ta'ala erabibwako mu bantu era nga tekyusibwa, wa sunnatuhu allati la tuhawwalu, n'enkola ye etawaanyisibwa. Embeera ya Allah etawaanyisibwa n'enkola ye etakyunyisibwa. An yulbisa al-mukhlis min al-mahaba, omuntu yenna akola omulimu ng'akola ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amwambaza ekitiibwa oba amwambaza okubeera nti akola ki aweebwa ekitiibwa. Wan-nur n'amwambaza n'ekitangaala. Wal-mahabba n'amwambaza n'okubeera nti ayagalwa fi qulubi al-khalq, mitima gy'abantu. Omuntu buli wakola ekintu ng'akikola ku lwa Allah, abantu bamuwa ekitiibwa, Allah amuwaana nga abantu bamulaba nga kwegamba wanjawulo mu bo, ate nga Allah amwagaza abantu. Wa iqbalu qulubihim ilayhi, era abantu bamwolekera emitima gyabwe buli omu aba amulowoozaako. Ma huwa bihasabi ikhlasihi, ekyo nno nga kiviira ku kumalirira kwe kwaba alina, wa niyatihi n'ekigendererwa kye, wa muamalatihi li rabbihi n'engeri gyakolaganamu nani Allah subhanahu wa ta'ala omutonzi we. Ate naga ti wayulbisu almurai allabisu thawbai zuri, ate ayambaza oyo eyeeraga ayambadde olugoye olw'obukuusa, n'amwambaza min almaqti okubeera nti amwambazayo okulaba nga obusungu, walmahana n'abantu okumukakkanya, walbughda n'abantu okumukyawa, ma huwa la'iqun bihi, ebyo bimukola ki bimugwanira. Falmukhlisu lahu almahaba, omuntu akola ku lwa Allah ayina ekitiibwa, walmahabba ayina okwagalwa, walil akhar ate omulala ye asunguwalirwa n'okuba nti abeerako n'obuswavu. N'olwekyo gwabulirira abantu osaanidde obeere nga onoonyaamu kusiimwani Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokubiri istihdam al-uslub al-hasan fi maw'izati, okukozesa ebigambo ebirungi mu kubuulirira abantu, mu kubakoowoola okubaza eri ekirungi, nga Allah subhanahu wa ta'ala nti ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmaw'izati alhasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Era bw'obanga oyogera nabo yogera nabo ne mumbeera esinga okubeera ennungi, si yakuboggoka, si yakubajerega, si yakubavuma, kibeera nga olonda ebigambo ebirungi. Ebigambo ebirungi bye byaviirako ekitiibwa nabbufu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam okubeera nga abantu bakola ki, abantu bamuwuliriza, abantu bayanukula okulokowola kwe. Era Allah amugamba law kunta fadda ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlik, singa wali wa boggo oli mukakanyavu wa mutima abantu bandibadde bakudduka, tewandibadde yakusemberera. Ekirala
ikhtiyaru alwaqt almunasib lilmaw'iza okulonda ekiseera ekisaanidde okubeera nti obuulirira abaki abantu omuntu omulabanga obadde olina kyogenda omugamba naye omulabanga ali hot tempered yeki okasunguyira oba alina ekimunyizizza asooka omukole ki omulinde abeere nga akola ki akuulinga atereera waliwo abantu abamu nga mu maka abafumbo omwami n'alaba omukyala ng'omukyala alina ebimunyizizza omwami kamunyirize ddala kankole ki kamunyirize ddala oluusi ate embeera nevaamu obufumbo okukola ki okusasika nabwe kityo omukyala omukyala yanyiriza omwami oba omwami naye nanyiriza omukyala omukyala alina ebigambo omwami byamugamba naye nayongerezaako aga nti aze nkubuulirira oli esaawa eyo nga n'okubuulira takyakuwulira kati ekyoba olina okukola kusirika n'omuleka n'afuna engeri gy'anaakuulinga n'onoonya ekiseera ekirungi n'obanga kyokola ki kyomubuuliriramu ebigambo n'abanga abiwuliriza nga talina kintu kyonna kimukola ki kimunyigiriza jawala nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam yalinga atubuulira abantu betwebuuzaako singa olina omuntu gw'obadde oyagala okwebuuzaako yakugamba nti teweebuuza ku muntu ng'omusulo gumuluma oba ng'omuntu ayagala genda kumala kyetaago kinene ebirowoozo biba tebikola ki tebiriyo oba ng'omuntu enjala emukola ki emuluma oba omuntu kwegamba nabbi n'atugaana okubeera ntwebuuza ku muntu alina embeera ezikola ki ezimuleeta okuba nti simutebenkevu kati naawe agenda okubuulirira abantu bogenda okubuulirira balonyeza ekiseera ekikola ki ekibagwanira kubeera nti obabuulirira ensonga eyokuna arrifqu wallin inda taqdim almaw'iza okubeera nga obeera mukwata mpola ate obeera mugonvu mukwata mpola mu bikolwa mugonvu mu bigambo mu kiseera ky'okubeera nti obuulirira omuntu yenna ekifaananyi kyoyinza okuwa kyekya hadisi y'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ya Anas ibn Malik ku musajja oli yajja mu muzikiti n'akola ki n'agufuuyisaamu agenda mu kasoda n'afuuyisa basahaba ne kibayisa bubi ne batandika omukanga vaawo kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam n'aga nti la tazrimuhu temumutiisatiisa temumukanga mumuleke baali bagala kusituka bagende bamukwate nabbi n'agamba mumuleke n'omusajja teyakwatibwa nsonyi n'afuuyisa omusulo n'agukola ki n'agubalamu oluvannyuma nabbi n'amukola ki n'amuyita navuga nti munnange ekifo kino nno owulira wamubuulirira birifqi n'obuki n'obukwata mpola n'obukkakkamu ekifo kino tekikolebwamu mirimu gy'okikoleddemu wabula kifo kyakusinza Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba bali nti abange mulaba n'abaga nti muleete akalobo k'amazzi ne bayiwa wali omusajja wakyafuwazza naga nti muba kumulumba badde mugenda kukola ebintu ebitagambika ekisooka mubadde mugenda singa tasibye musulo nemumulumba n'atasiba musulo yandiza gumaasa mu kifo kyonna ekibabeera kizibu okutukola okukirongoosa oluusi nammwe yandibamansidde omusulo nga emina zijjamu muzooze n'okunaaba mukole ki naye ekyokubiri ate singa agusibye n'abanga omusulo agusibye n'atagufuuyisa nga ate teguweddeemu yandibadde afuna okukosebwa mu bulamu bwe akawogo kandikosebwa ate n'alwala oluusi nekimuviirako okukola ki okufa naye nabbi saa salama n'abalagira nti mubeere nga mukwata mpola era omusajja yayogera ekigambo ekyewuunyisa yaga nti Allahumma arhamni wa Muhammad ai Allah saasira nze ne Muhammad abasigadde tukola kisaasira nti wange tokomeka kusaasira kwani kwa Allah subhanahu wa ta'ala naye kwegamba ekyali kimukozesa ekyo kyeyali alabye mu basahaba ate ne babanga omusomesa waffe mubaka Muhammadi sallallahu alaihi wasallam yaliwo n'abanga abakola ki n'abalungamya mu ngeri gye bayinza okukolamu
ekyo ebyo ebigambo tebyakoma mu kuba nti biwandiike buwandiisi wabula ffe bitukwatako okuba nti tuba tulabye omuntu alina kyakoze tuleme kubeera nti ate tumukwata mu ngeri ate mutyoboola oba mu ngeri eneemulemesa n'okuba nti yeetonda ku ekyo kyakoze ekyo kyaguddemu. Ekisembayo ku neeyisayo yabuulirira ekyokutaano as-satr anil maw'uz wa adamu tashhir bihi. Waliwo omuntu ng'alina kyakoze nga kyakoze kimulaze nti asiiwuuse empisa nawaba nga yeetaaga kubuulirirwa naye ebiseera ebisinga okumubuulirira ng'omubikkirira n'obutamwanika mu baki mu bantu. Waliwo omuntu abaga nti abasiraamu mutuule, basiraamu mwenna temufuluma mutuule bamaze okusaala magharibi oba isha oba dhuhuri aga omusiraamu gweyimirira omusiraamu oyo mumulaba kale laba n'emyaka gimugenzeeko n'emyaka gimugenzeeko naye alemedde ku sigala. Musiraamu gwe ki ekikunywesa sigala nakisi omusiraamu okusaala eswala ate omanyi nti osobola okumuzza ku bbali era obuyinza obulina era omusiraamu akugondera era omusiraamu akuwulira oyinza omugamba naye naakuddamu ekigambo awo nga tekiriiyo nti nze nno nywa sigala naye gwe olina kyokola ekinene aba kwegamba olw'okwerwanako kubanga omuntu ye yatondebwa nga ayagala nnyo okwerwanako. Olwekyo omuntu bwe kibanga ekigenze wala yeetaagisa okubeera nga abikkirirwa ekyo kyaba akoze tumuwulira gutuweddeko tusobola kusukka bwana inshallah. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize omulimu gwaffe guno n'emirimu gyonna ebirungi etukola atusonyiwe ebyo byonna ebitusobako. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sallam. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.